ku ssaawa emu n'eddakiika 29 weebala okubanga okyatambula naffe ku NTV ku ssaawa emu ku NBS amasengeje UBC leero n'agabootikidde ku bukedde. Kaakati tuli ku nsonga ya COVID-19 eno tugiriko nnyo twagala okulaba nga buli muntu addamu okufuba okulaba nga yeetangira ekirwadde kino. Okujjanjaba nno obulwadde buno kifuuse kya bbeeyi k'obe ng'ogenda mu ddwaliro oba ng'ogenda kusigala waka. Twogeddeko ne Dr. Phiona Atuheebwe omu ku bannayuganda abasooka okufuna ekirwadde ekyo COVID-19 natusiigira ekifaananyi ku kiki ddala kyetagisa okujjanjaba obulwadde obwo COVID-19. Dr. Phiona Atuheebwe y'omu ku bannayuganda abasooka okukwatibwa ekirwadde kya COVID-19. I started getting the severe symptoms, failure to breathe, very fatigued. Mu ddwaliro gye yatwalibwa Atuheebwe agamba embeera teyali nnyangu. By the time I got there, my kidneys had been damaged. So they were managing my kidneys. I was showing signs of blood clotting, which is one of the things that COVID does. So I was put on treatment on a daily injection to prevent my blood from clotting. Kyokka yadde yawona ekirwadde kino, Atuheebwe yafuna obuzibu obulala. Every day it was something different. If you know that you cannot afford 20 million a week on your patients, just be careful. Just be careful. Wano mu ggwanga ebisale by'okujjanjaba ekirwadde kino biri waggulu ddala. Okugeza ng'olina ekirwadde kino kikwetaagisa emitwalo 15 okuweebwa ekitanda mu ddwaliro lya gavumenti, so nga mu ly'obwannannyini weetaaga emitwalo 5. Okukebera endwadde endala kikwetaagisa emitwalo 3 mu ddwaliro lya gavumenti, nga ne mu ly'obwannannyini kye kimu. Okukebera COVID-19 kuli ku mitwalo 25 mu buli ddwaliro gy'oba olaze. Okukebera ekifuba oba ensisa kwa mitwalo 4 mu buli ddwaliro. Ekitanda kw'osula okisasulira emitwalo 5 mu ddwaliro lya gavumenti, so nga mu ly'obwannannyini osasula emitwalo 10. Eddagala olifunira ku mitwalo 5 mu ddwaliro lya gavumenti n'ery'obwannannyini. Ate omukka ogusibwa oba oxygen ogufuna ku mitwalo 5 mu lya gavumenti oba mu ly'obwannannyini. If you look at those who are critical, you take about 30 to 75 million shillings. Wadde nga waliwo abantu abali ku nkola ya yinsuwa, enkola eno tesobola kuwanirira bujjanjabi. Era ne bw'ojja n'ogula yinsuwa ey'obujjanjabi ebeera n'ekkomo nti bw'obanga ozze nga tugenda kujjanjaba ekkomo lyo lye lino ng'ova ebweru oba wetukuwa ekitanda ekkomo lye lino. Kitegeeza nti ekkomo eryo kuba bw'otunuulira kati abalwadde COVID, ssente ez'obujjanjabi mpitirivu nnyo, kuteeka obuteesi ku kyuma eky'okisigeni. We butuukiddwa olwaleero nga gavumenti esaasaanyizza obuwumbi obukunukkiriza mu 100 ku kukebera ekirwadde kino. Kyokka bannayuganda balowooza nti singa ssente zino zongera okukendeezebwa kijja kusobozesa bangi okwekebeza. Bandibadde bakiri bazza ku mitwalo ng'ena oba 2.5 buli omu yabe ng'asobola okugendayo yeekebeze. Naye singa bakendezaako nga omutwalo gumu buli muntu kyalibadde kituwanguyira ffe okufuna okukeberezebwa okwo. Omwezi guno eddagala erigema COVID-19 lyafulumizibwa era ne litandika okusaasaanyizibwa mu mawanga ag'enjawulo. Wabula waliwo okutya nti kiyinza otwala akabanga eddagala lino okutuuka ku ssemazinga wa Africa. Ate ne bwe linaaba nga lituuse mu mawanga nga Uganda, tekitegeeza nti buli omu ajja kulifunirawo. Joyce Nakato, NTV.